Neyanzi zanyo mwami Charles James Nkubuge ne mwanyinaze Jennifer Furufiga n'omulabi waffe owa Salt TV. Olunaku olwaleero ndi wano ku district eye Mukono eje lya UPDF likuta olunaku olwokubiri nga liri mu kusunsula abo abagenda okwegatta ku je lino. Olunaku olweggulo batandise n'ab'e Mukono. Olunaku olwaleero waliwo abavudde Kayunga saako n'ebuyikwe. Andi n'omwogezi w'ekibinja ekyokubiri ekisooka. Major Kabona anaatubuulira bulungi ranka saagala zisobya mukama wange oli butereevu ku Salt TV ku program Omusunsuzi. Otubuulire enteekateeka eno eryetya yatandise olunaku olweggulo. Mukono mwafunye bye mwetaaga ebiseera ebisinga twabye ku bantu be mukwata ababeera n'ebiwandiiko ebivudde nga balina ba HM baku NASA. Enteekateeka eno eryetya webale nnyo. Ekyokusooka nyagala kusooka n'okubabuuza muzimu tya bassebo n'abanyabo abatulaba amanya ndoboozi me Charles Kabona nga bulijjo omwogezi wa UPDF ekibinja ekisooka First Division naye kati nkola ng'omwogezi wa Team 2 ewandiika abavubuka bayingira UPDF mu Kampala Extra. Kampala Extra tuwadde nga tuwandiika bava mu Wakiso or constituencies netuwandiika division ze Kampala zona naye kati kuva olunaku lwajjo tuzze wano ntuwandiika b'e Mukono. Waliyo tutakuwa nga tuwandiika watu rekrutinga abava Buvuma ne Kayunga ate olunaku olw'enkya nga tuwandiika abava Bwikwe naye bonna nga batusanga wano okutwaliza wamu entambula tutambule bulungi nnyo avubuka bazze naye kati tubanga tusunsulamu abo abitwawo abasaba kuyingira magye ne bawandiika application zaabwe ne tuzitwala waggulu ne tusunsulamu amanya gaabwe ne gakomawo ku district kati list eyo nga lisiwera eyunkute wano be bayita abasooka kusunsulwamu amanya gakomawo kati abo betwagala wano olunaku olwaleero okutulagako ebawandiika mu application yaabwe ekyokulabirako twasooka ntubawa ebisaanyizo ebitwali nga twagala obeere n'emyaka 18 kutuuka ku 22 obeere nga oli munnayuganda awo ng'oyina endangamuntu obeere nga wamala senior 4 2023 ate nga wayita oluzungu n'okubala obeere n'obulamu bulungi nga toli mulwadde ate obeere n'empisa nungi kati olwaleero twagala oleete endangamuntu original tugirabeko tulina ne mashini yaffe kuva munira tulabe endangamuntu yoleese kubanga buli watuwa photocopy ntuufu. Ekyo kimu. Ekyokubiri tugende tulabe wamala senior 4D oyina passlip oyina certificate kati endangamuntu obanga toyina original endangamuntu naye ng'oyina nira form ebeera neni namba tukwaniriza kubanga tulina mashini yaffe ejja kutulaga ekituufu obanga oyinamu bulwadde lwadde tutambale ttiimu yaffe asawo aba UPDF abakugu ba doctors bali wano kati tukuscreening medically ne bakutestinga ne bakuja mu musaayi ne balaba omuntu talina obulwadde singa tusanga olinamu obulwadde endwadde nga pressure sukaali sirimu n'endala nyingi tuyinza kukutwala kubanga oba tuyinza kumalako training ekinamagye naye okutwaliza wamu ebitundu ebitutambuddemu byonna program etambula bulungi tujja kubatwala ne tuba traininga ne tubakomyawo okulaba nga tunyweza ebyokwerinda mu ggwanga lyaffe. Yes. Afande tusere ebiseera ebisinga nti wabeerayo abantu abajingira empapula wano kiri kitya muyina bye mwafunyeeyo era bali luddawa ogwe omuze ogw'okujingirira empapula nyagala okusooka n'okuvumirira musango okujingirira empapula jo tukuta abantu nga 8 wano nga balina empapula nga nkyamu tebaamala senior 4 kityo kimu abalala baamala senior 4 ne bagwa kati ne bagenda eri mu NASA ne bafuna empapula nga ziragako max nga bayita okubala n'olungereza naye ffe wano naffe tulina connection ne UNEB tuyinza okutegeera passlip entuufu ne passlip enjingirire eriwa tubakute nitusooka ntubabuulirira ntubakansolinga ntubahandolinga administratively naye bali bali nga bagenda mu kooti kubanga gubeera musango naye naffe tuhandolinga administratively ntulaba ekyokubagamba obanga yamala siniya eyokusatu addeyo akolese program ya gavumenti eya university education addemu siniya eyokuna asome
ngatukomye oto twiza kumutwara kwange ne programu gura sumundo gusose siguse simundo gusembayo tujja kubanga tukomawo ngatwara bavu. Yes afande kamina ngatumaliriza atubulireko ku muwendo gwa bachala bajobedde okuyingira amaje ku mulundi guno. Yes abachala kubanga fenga tuwandika tutuina abo tusinzira ku jenda tugamba bano bachala bana basajja tusinzira ku bisanyizo singo abawala baja ngabaga kuyingira amaje tubatwara abalenzi tubatwa n'ekikulu nga tusinziira ku bisanyizo abawala bayiseemu jo baze abantu bayitamu abantu bayiseemu naye abanga tayiseemu kubanga ebisanyizo byalina tibuwera naye bonna tubatwala abaana avubuka ate bonna tubaaniriza. Mwami Charles James Ssenkubuge ne Jennifer Fulufiga sigenda kusukawo wano naye exercise yonna nga bwegenda okutambula wano ku kitebe kya district ye Mukono mu Greater Mukono tugenda kuba tukitusaako bulungi mawulire gaffe ku munnyo live n'omunnyo kusatu kankomewo mu studio.